Let us stand up. Let us fight. Let us fight. Fight, fight corruption. Our country is stinking, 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 stinking of corruption. Fe wano nga Uganda. Obuli bw'enguzi mu gavumenti bweyongedde. Kati tuli ku kifo kya 142 kuva ku kifo kya 14 mu mwaka oguweddeko mu mawanga 175. Ekitegeeza nti bw'onoonya amawanga 3 agasingayo obubbi wano mu ggwanga wano mu nsi yonna, Uganda osanga nga weeri. Naye bw'oyingira wano mu East Africa osanga nga kabendera ffe tukakutte ng'eggwanga ak'obubbi mu gavumenti. Singa twali vaavu twandibadde bubi nnyo, naye nga bwe mulaba abasajja babba ne babba, naye singa tewaaliwo obubbi Bannayuganda twandibadde bulungi. Abavubuka n'abawala abamala universities buli mwaka twandibadde balina emirimu singa tewaaliwo corruption. Twandibadde tulina enguudo mpitirivu, amadwaliro gandibadde mayitirivu, naye olw'obubbi olaba byonna nga bibi, masomero mabi, mu ddwaliro temuli ddagala, bw'ogenda Mulago okaaba n'amaziga. We pray for your intervention, Almighty God. Amen. Amen.